eggulo akakiiko k'ebyokulonda lwe kakkiriza abeesimbyewo okujjuza ekifo kya ssentebe wa disitulikiti y'e Kayunga okutandika mbutongole okunoonya akalulu. Olwaleero bannakibiina kya NRM nga bakulembeddwamu amyuka ssentebe w'ekibiina kino asooka Alhaji Moses Kigongo basisinkanye abakulembeze b'eddiini y'Obuyisiraamu mu kitundu kino. Mu nsisinkano eno Alhaji Moses Kigongo ategeezezza Abayisiraamu nga gavumenti bw'etalina lutalo lwonna n'abaddu ba Allah kyokka n'agamba nti tebajja kulonzalonza kukwata Muyisiraamu yenna singa aneenyigira mbikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. District card w'ebbendobendo lya Mukono atwala Buyuke Kayunga ne Buvuma Sheikh Abdul Nur Kakande asabye gavumenti okusooka okwetegereza ensonga z'Abayisiraamu abakwatibwa n'okubatwala mu kkooti okwewozaako. Oluvannyuma Kigongo bano abanjulidde Andrew Mwonge nga yakwatidde ekibiina kya NRM bendera n'abasaba okukola ebyobufuzi ebitaliimu mpalana. Buuza asobola okutuusa ebizibu byaffe erijyatwala bye babuuliriza oba twagala muntu wagenda kulemesa gavumenti kubanga ekola mirimu gyayo kiri bye mu by'okukola kisizo. Mu ngeri y'emu Kigongo ng'ali wamu ne ssaabakunzi w'ekibiina kino Rose Nansubuga Sseninde basisinkanye abakulembeze ba NRM ab'ebyalo okuva ku miruka eno okuli Kayunga Town Council, Kayunga Sub County, Busana Sub County ne Busana Town Council. Twamusabye n'akkiriza. Ssentebe wa NRM wa disitulikiti y'e Kayunga Moses Kalangwa yeebazizza abakulembeze ba NRM okuva ku kitebe ekya Ddondo okujja e Kayunga n'agamba nti mu kiseera kino baagala kulaba nga bawangula ekifo kino ng'aba NRM. We tunaasemberera mu kunaku z'omwezi kkumi tujja kuba tuyingidde epasenteji y'ensanvu. Mu mbeera y'okunoonya akalulu yakwatidde ekibiina kya NUP bendera Kw’e Dariet Kafeero atalaze ebitundu omuli Kitimba n'Enkokonjeru Town Council ng'anoonya akalulu okulaba nga bannakayunga bamulonda. Ategeezezza ng'essira bw'agenda okusinga okuliteeka ku byobulamu okulwanyisa ekibbattaka n'okugatta abakulembeze mu kitundu kino. Tugenda okukolera ddala kyonna bwe kye bakola nga tubabeera tiyaggaasa abantu baffe twababriefings edda aye tubagamba emitima gikalube ekisinga okuba ekirungi nti bankakasizza nti emitima gyakalubye. Mu kalulu kano embiranye okusinga eri wakati wa Andrew Mwongo wa NRM ne Harriet Nakwedo wa NUP. Mu kiseera kino esigadde ennaku 12 abeesimbyewo okuvuganya ku kifo kya ssentebe wa disitulikiti y'e Kayunga okunoonya akalulu ng'olwaleero abakulu mu kibiina kya NRM bongedde amaanyi bwe basisinkanye abakulembeze ba LOC ssaako n'abakulembeze mu ddiini y'Obuyisiraamu ng'enteekateeka eno bagikoze okwongera okunyweza amaanyi n'okulaba nga basobola okuwangula ekifo kino ekya ssentebe wa disitulikiti eno. Nze Zubairi Luwalira mu disitulikiti y'e Kayunga. Webale Zubairi Luwalira abali mulimu ogw'ebyentambula abasabaza abantu mu moto.